kubaja nituwa abantu obubaka nituwa gamba fe tuze kubera basavanti wa mwe abakulembeze abali wano na bagamba mutandikwa tifetugenda kubera basavanti wa abantu ni mugamba ye nitugamba tugenda kumanyika abantu ni mugamba ye nitugamba abantu abana yuganda ibaine chikamba chisema ino tugamba ye so chanaku nyo nituina mumwe wakansala wabarubaka bamba wachiso na mumwe wababa kaba pali ya mene njaka la mumanye maganda bange chona kurabio na tuwa chibagama jinange kama kukera ntelo chibagamba wanayu wanda siwa siwa ensobi webanga ensobi wembanga muna batuwa kola ensobi tuwa kola ensobi eyo kubusa abantu kati abantu wala ba bano bakobi yanga batuzi ba isikulimu bano ba eni mtu abasazi benviri bano ba machacha ba babuzi ba boda bebo bakama ba mwe bebo bakama ba fe tuina okutikirira ebyo ebibanyika tumanyi bulungi ababanyigiriza mumanyi nti abanyigiriza abantu ye Museveni famire ye nabo bamwetolodde era buli we mwekulubesa n'ababanyigiriza abantu baba babalaba bana abantu yeffe twabalalula mu lulimi lwaffe tetugamba ffe twabamayuula kubanga bwe kyali kirina okubeera twagamba abantu babeereyo beerwanirire abantu abo bajja kulwanyisa Museveni n'abo bonna bonna abeekulumesa ne Museveni newaabalimu kubanga tegababeere kuliya eri mwenna abakulembeze bannange ku mitendera gyonna we must hold ourselves accountable. We must hold ourselves accountable. Tuna kubera answerable ku bantu. Abaana bali mu makomera kati bangi tebakyalina maka. Bali tebeesimbyewo wabula kuffe abeesimbawo. Ffe tulina seefu. Nze buli bankwata, bankwata ne baganda bange abasukka mu kikumi. Bonna ne batwala mu makomera. Nze ne bantwala waka. Baasibira waka one, kuba bamanyi nti amayiwulire gantunulidde nnyo. Ba number two, kubanga baagala okulowoozesa abantu nti aa baliko bali bulungi nnyo munnange mulekeraawo okulwana kubanga bali abakulembeze bwammwe babagamba bwe tetujja bayisa bwimwe tujja bayisa bubi. So abantu abo bakola nga shock absorber ne ba enjuwa ngobulumi bwaffe mbasaba tuwe ekitiibwa amazima.